omwana gwe naye tolina mpisa. Omwana omuwala neeyisa bwatyo ku kitaawe. Baana b'ennaku zino. Kozi omulembe ogwamu bagiyita bulungi. Eno naawe no bakuluma. Oli kadiwa okutuukanga nze. Eyo wannaye, mbu yazaala omwana. Omwana olaba byakola wali. Kiki kino kikutuka wano? Banaga masagala ky'omusulo. Omwana mudaladala yononekedde ddala. Bwenaawe akaanako kakaaba muli. Sijja kuyimbira busulo kukyuma nnyumba nga n'omwana akaaba. Yitabo. Onkubira bawenefu. Oli kisuusimu naawe. Babanza nasamusulo mu lujja. Wayitawo omwana akaaba mu nnyumba. Nze sijja kuyimbira bintu bibiri. Omusulo kukyuma mu nnyumba n'omwana nga akaabirira sanga bimalako mirembe. Abe banna mukazi gwe abaana n'obakijjanya buli kaseera omwana n'omukuba. Gwe naawe leka. Kale bannanga bakazi ate naakukola ki? Mwayiga okutukuba. Leero tetulina kye tubagambako ate naakuwawaabira luddawa. Mwana buli kaseera naye banna nakwewasiza. Oba saana nagulamu ente yange nenywamu amata kyalisinze. Abakazi b'ennaku zino bazibu abatakyagambwako n'omugambako nakuba. Abaana bange mulabye aye namwe abawala munaabwera bwe mutyo gannyamwe nalukalala. Maama olikobuli amawulire gange ku karaadiyo kange nga mutawaana gw'amaanyi. Masaka egudde mu Lwera abantu 8 bafudde. Kale bannange era bagamba owaayi buli kimu kitta kubanga mbadde simanyi bantu banaafa 8 kyonna. Kakati nono korona kofi naye agenda kujja. Kakati abantu nisegala mu nsi naye wakale naye Katonda yekka yajja okututaasa naye twatenkyayo. Waliwo gundi mulirwano wali eyaŋŋambi so naligenzeyo bantu 8 bagudde mu emotoka egudde mu Lwera baasi. Tata mu Lwera? Mu Lwera abantu 8 mu baasi egudde. Nga bawonyaabo ne batafa korona. Bawonya ne bafa accident. Oba korona bamujjanjaba n'awona. Owaayi kangendo ndabe mulirwano wange. Owa mulirwano wange oyo oba naye abitegedde. Ate kati ye bimukwatirako bitya bimulimu owuwe. Wakumasaka loodi. Ogeze wale wa mzee Kisitu. Ngeze wa mzee Kisitu eyo. Ndabe. Kakati mzee. Nanga marufu na nkumbi. Nama yunye manga muntimirayo. Kale. Nanga nkumbi ngene munimiro kwe kavayo. Kale. Julia, tunda wakulongoza kati tutuogaze bidongo byo. Temu muziki gwangu jeko. Nani yapelisa doza government yapi? Komodo jesi. Mani umudugana alino omwana. Akona kuzikusana nana kwa ebiroza. Mwana akero kuganyiza biredio. Isi mibunje ndewa. Operate wangu wangamba kisawa zino. Yaweza da message. Zina mugamba anonyeka lungi.
Nyako. Je bali ku. Mulungi tufukamira wachafu. Muka. Nemunaize newunya. Mulembe kusanga omukyango afukamira ko wansi. Ne bambi obali kumala mpisa. Nale sebo webale kusiba. Nyawo sokoje. Badde nsaba onyambe kondagirire kuba onoba obutunda ku mwanyi. Omwanyi. Kakati sebo. Ogenda kutuuka wali obuteeri emmanga bwoti. Ojja sanga bazaani sawa mu bijjera tewabula wantu wadde mwana. Kati ate muwamute wakati munyinaawo. So badde bazikutte ate tulina ntono tubadde nato. Kituufu. Naye bwe nga muze endala onyambala n'onkubira ku kasimu. Olina kusimu? Yes, simu nini. Olina simu? Neyanziza tufukamira. Eriki namba eriki? Namu. Singa wali ona ku simu. Neyanziza Tufukamira webali kusiima. Tulina ku simu? esimu. 07 53 anamunya kaga mukaga kati madamu wange okutabbayola neyanze neyanze Kale sebo ne kale bagobeza omwana bagamba nti nze nzaala balasita bazaala kati wegana omwana wo mutwala ewalala olwedde bamaama balina kubeera n'abaana mpa sente z'obuyambi mpa sente z'omwana bamungobeza ewaka okwatirira bamugobeza gina omutunda oba omusuule omwana kati gwe wegana ody omusaayi olieno olyaswaga wenna ozibye wekimbye embeera n'abaana ate leka nkubuulire kino toddangamu kunsanga mu seeta yange mwendira eswaga nomanyira nze tebamanyira okitegeera nzaala tokwatako akanako kalaba kino kasuule muba tokaagala kukobeza omwana nze nina etterekero ly'abaana sigwamuzaala sigwe taata omwana namuzaala ddi ye lunaku ki nakusanga wankumanyi tomanyi sikumanyi onzaala lwotanga omwana nga tomanyi kwezi nakusangawa nakusalyamu balasita tebazaala kati balasita tebazaala kati genda onoonye gy'oteeka omwana oba omusuula oba omutunda nze tebindya kaddo gaako sirina kyekaagaza tebeeramuko nawe amagezi nsuula nti omwana owuwo gwe wazaala nze nazaala ddi nkugambye sizaalanga mwana okitegeera toddangamu nakumanyira gasiya toddangamu kumanyira ate njagala wonsanga ng'eno otegeera mu situriti zange zino toneefaasa kuba sikumanyi atilisi nsanga eyo nga mutoyo kitegeera nga mutoyo eyo gyensobola okukulabirako kati gwekalabe kati gwakati ninga akabiri kinkutwalewa tegwe toddangamu nakumanya okitegeera kati ate njagala obule kulasita kwagala mu maaso gange bula kuba ngenda kusala panchi amanyo gonna gayite ngenda kutwala ku police labenga bukasooli ngenda kutwala ku police we otegera Adio yate. Namba nya. Namba yingira. Ndingera ndodi ekiri eri ebweru. Apangisawo kye beekola. Apangisa bansu. Bali mpaka bagenda nakwetta. Apangisa. Kira ndiro dinga tosemberayo.
Anti ngamba nyo mbala wano. Na wade wakagolokoka. Apangisa bajja kunsumbuwa nnyo. Wani zeno n'otutaasa kubapangisa okuluna ekyebeeko linakuza. Nadrot. Nabyo engeri yalimu otwana nange neyange Obwanda bwafa. Oyagala Bwanda? Obwanja zikemuuko. Okyabukozesa. Okyabukozesa. Nadrot nno naawe neefuuyirako gwesitategeera. Abantu bansumbuwa nnyo ng'egyene eby'obufuzi. Eby'obufuzi. Ate n'abapangisa nnamu. Nadrot nebisinga nze nnamba nnyo eby'obufuzi. Nadrot. Kishinga wafudde busy. Nuko kabade enchebazo kumana ali kusoma. Wandize na watu asaba kundibo. Kamalize wala njembala. Na yebo najja. Kujayo. Bali olisiba kolachi. Ndesebe kuba. Ndasimaiko bafudde bade munjuma nebasi. Nyenzo langa balwana. Nawe bakuzo kusata ndawo kutaka singa. Bali yakusenya. Bali ngenda bali sigenda senya. Bali neba sengeza uli ebireeka. Nyenzo fulumanga bapangisa. Bana eche batukola. Bamukalira nnyo. Wandi nyade n'obanyamba ko kubande sibagenda kwekuba. Kati ndabye ndowooza bingi. Bishira ndo dibelowooza. Okuteekateekera abantu niko etanga abantu bateekateeka. Nange mwendyo. Muba na Uganda. Wanje. Muba na Uganda bateekateekera. Asinga kude bana Uganda nzomu. Kale ne. Ngabo genti goeka. Wala kwanga wali person. Okujja kubali abalala. Nchitegeera. Nabi manyi nandirodi. Nabanya yakuddamu. Awakakasa. Tugereza abantu. Tugembala. Kale nandirodi. Ngenda. Ndaba. Ojja. Ngira kujja. Ndaba abayomba yombera awo. Kale nandirodi. Ndaba mbago. Kale nkwa. Nandirodi. Ai. Kamende. Kanzi. Yo no mukulu. Ate wangana yo. Nali musajja kugaji wanje bali ko sema. Ndio sikase. Ola mbutamba msubi. Mbozi mu. Gweseka we mwanyereke sama kakati ono. Ono muganda wange. Abamu ajja okuba mukoddomi. Nso mulala. Yogero olimi lwentegeera. Oli muganda wange anatuuka mukoddomi w'omwana. Yo no mukulu gwe wangambako. Muganda nsoko gye twegeyegeyemu. Kakati mwanyinaze. Gwe wagenze mbasajja bonna n'olonda yoyo omukazi. Sirika. Sajja jana kugira ngo muvumo omukadde. Si mukadde just enkulanye. Kakati nawe tulaba enfaanana naye omusajja alabeera wabudde embugubugu. Sente naawe sente ziriwa ezo ezenkende zasibye. Kanaawe ate kumeno gwosanyizaako. Bwana muko. Muganda wange alina kyanyamba. Naye tulina enkwatagana enjawulo. Kituufu oba akwesibako. Muko sekunesibako. Enkolagana weeri. So kugende zino embozi z'abasajja sokodde wali ku muti. Sibu enteekateeka zigenda mu maaso. Yakujja mu butongole. Eka kujja mu butongole. Lwakubanze baana muko nyina ekizibu kimu. Nze sikisa omutuufu. Naye muko nga ndaba emyaka gigenze. Emyaka gingenze ku ndonga n'obitabo nasoma nnyo. Ebitabo wasoma bingi nnyo okutuuka awo. Kikinkereza singenda wasadda. Kakati mukompulidde ng'oteesa ku ky'okukyala. Kitegeeza oba tukitegeeza. Omanyi munange abantu ennaku zino abavubuka ffenna abasajja tuli kimuntu omuze muko totya kuŋŋamba kino. Kituufu. Oba muganda wange omwagalako bya gundi nakyo kintegeeza nzimba asobola okukimanya. Okusinga wonna tunateeka mu bakulu essuubi omukulu ajja netujja tugira tuti tuziringitana. Mukono okulwawo ennyo nga sinatuuka yankeeresiza kubanga ngade asobola kusooka kumakundaga. Singa sikusobola kumakunda singa lwajjadda. Kakati muko omanyi njagala nze nagambye sikisa ebimutuufu. Mwanyi nazo yalinayo omwana.
Muko naawe. Omwana tetinobuze na mwana. Ndio mwana yasobola kuba naye. Kyembadde njagala okugamba yalinayo omwana njagala okimanyeko ekyo kireme kubeera nga ate tutuse ku ntegeeragana aye nenojja okigira wamuko sagala otuseemu ssuubi tugende tugamba abakadde tukyuke nga pulogulaamu zakyuse nzo ngamba ebintu byammwe biba bya kiferefere ze nembaleka babiri era ennaku zomwe zetukola nga tuli wano tezijja kukyuka zijja kutambulirako kati banamuko badde ogenda kujja nga bwekiri nti mwabe gandi mbadde nkeerwa kuba sinakulaba naye gakumpamu wiiki emu kale bwana muko muganda wange yaŋŋambye nti oyimiridde mu gyensawo emuna ate manyiti oba onaagulayo kambiyasi nedda mukola booti sina osomeza ennamba yo nyina kasimiko okwo kale bwana mukomuneyi mwanyinaze sooka olete wanene ekirungi bategerekeka naawe muko kakati nze mwanyinaze wuuno tuyinaako obuzibu bwonna nga tuba tutegeraganye mu butuufu bwakyo omusajja ali waneero sooka otune ku musajja nga tuba tutatutegeraganye mu butuufu bwakyo olwo naaba osazeewo muko yina amasappe naye tewali buzibu kakati muko soka embalekemu oba tugende ffenna kati muko tudde wali kukubo tugende wali kukubo muge kukubo Njagala landlord nyini wano. Yenzaze munnaye. Naweka. Njagala landlord musajja wano kwetegereza nnyabo. Nanti taliiwo naye ate nze nasigaddewo. Anti katakola nga landlord. Nanti engeri gye ndi mukyala we. Kyokutuusiza y'obakamu. Wano mukyala landlord. Aha, landlord kula. Namba 2.
Wala le chiri wano. Wala se. Kapona ya video. Soko. Wow. Nya. Uyo mchala landlord. Omugole. Omubwate. Mchala landlord. Nemu naye embwa zimanyira ate embwa ze watti. Aya. Soko tu. Mukazo. Church place one. Yenda ko. Yakujewa. Bana. Omanya kiri mu musajja ngaasongira. Oyo mwana olaba mulamu obasinga. Kino kimawube. Ekyo kirya okizolo. Kizolo kino ekiri mu munda. Wanda mwana mawu. Tufudde kitiibwa tunda. Owate tukimanyi nti mawube. Muleke. Tomulabula. Muleke. Tebwasosowa. Mpozi yali mama. Linda. Mbozi ono abawakumeka abayi mchala landlord. Munana. Namba munana bakavaawo ate nga nawe ojja kuvaamu. Bw'obijjukira. Kale mwabakala ofiira ki mwana gw'omuto bw'ati bannange. Ono omusajja luminati. Oza ki ekyagobweza omwana oyo n'abazita ono nga bwali bwali. Luminati? Luminati. Weno dda tukugambye. Ennyumba yabajjamu abantu nga munaana bakazi. Sikyagala nakubala. Kubala naye. Sokoli. Nina kyesitategere kigenda mu maaso. Obadde oyo okyagamba mama. Mwakizolo. Yagenda oza ki ekyamutwala. Oza nno binooza bulijjo asomba nga akwana. Ogamba ogenze mu nju. Tomanyi na bintu bino gye byaka. Tunulanga bantu. Muleke tomumalirayo. Ajja tunoonya. Soko gye wamala. Tufuna wali katusanga ffe. Papa kuje. Wandiseyo ng'okudde ku kyalo. Nkulabula. Kalinya. Oba omusajja ogenda kushulukirira muno mu nnyumba muno. Bino byonna byabwerere. Njalisuluki wanga akomyeyo. Muganga nambeera gy'abadde akwatse. Chati. Nakuvumye nakukoze iki? Sasa sebe kumeza cyoje tesino kumiza abantu. Ari kwebika. Kichaka makalo. Wanda sembo yakala kunzita. Byonna nabitegedde boba wagadde obuserugwe. Sebe waffe tuli banaku. Naye tetufa nga teri yali afudde kulya buli. Teri yali afudde embeera mbi. Bw'oba wandeese ng'oyagala kunsaddaaka nkuguddemu obudde bukyali. Era wavuze akataka. Nakugudde ku buli ne pulaanizo. Si bw'oyagala kunzita. Onzite. Kwegamba bazadde bange obalekera amaziga ku nsi nga bakaaba. Bye bayisemu okumbuuza tuuka wano gw'onoone oleete busukaali bwo, obugaati bwo, obunnyo bwo, ontondeti wano nzite.
Oswani. Obijewa. Kwa wasa dda obufumbo ogenda wasa okyalo oleta bakazi nze ndi wa munaana. Obijewa. Mwisho bakulaba ng'osaddaaka. Bino byonna weefula nti nno wakola dda. Byonna ebintu musayigwa abantu ebiseera ebigirende bigenda nakulondoola. Ono omwana ali wano ewaka mu nju. Ojja tomama kiki alisoma omwana. Tate muyongera. Kino kizolo kyekyo. Genda kuyita. Bali wa. Ekyo kizolo kyo. Muliriza. Oyina wayingidde mu kisenge nosisinkana akalona akali mu musayi gw'abantu. Kakati togenda kunzita nga ndaba. Ebyogera wabijewa. Ani abigambye? Saagala kummanyira. Muliriza bino bijje ku nze. Oyagala obufubo bwe emirembe kwewala ŋŋambo. Ulira bino nti eriyo bangi abayinza okukikola nga baagala ogende olukuli mwana muto. Oli mulogo, oli mutemu, oli na luminati. Bwino byonna ebintu bino byonna by'osombola weefula nti oli mugagga olina. Oli luminati. Uliriza. Oli ku musayi gw'abantu. Kono ku nnyumba olina w'osanze omusayi gwayikako. Ebintu ebiri mu nnyumba olina webisanze nga bayika ku musayi. Ndeka ngendewa. Uliriza bino. Togenda. Abyogera bali obufuzi badi baganze kunnemesa mukulembese. Naye manya nti nze sina kibi kyawo kyonna. Oyo mwana gwagambye nteekateeka za Katonda kyanfula kitu naye sinze wasooka n'ompuliriza mu kusooka n'ozikiririzaamu nga tevudde ku bantu bebogedde ebbali nga bwe bootwala baagala kukulembesa baakugomaka ogende nzigere nga ndi muwuulu bamensaasira saagala buwuulu negayidde musonyiwa tukikola togenda. Kaakati wenfunira obuzibu bwonna igwe ningwadde musujja gwe bweguba mutwe itawo neweddeko nabekonyi gwe tekijja kuba era ne bwe ndwala ne bwe mbaaki naye guba musujja kisoboka.